Hello, musibe mutia, mujebaleko. Nze nzuyo. Amawulire agaliwo koti ya Uganda enkulu eyitibwa High Court. Emaze okuteekawo olunaku olw'okuwulira omusango ba Amulina Amuleete ogwa Muganda Wafe Lukyamuzi haluna. Ng'olunaku lwewadde lwa nga 5 omwezi guno ogw'omukaaga. Omwaka gwe tulimu 2023. Esawa zijja kuba 3 ku koti enkulu. Nga Muganda Wafe haluna yawambibwa ennaku z'omwezi nga 14. Omwezi gwali gwa 4. Omwezi gwa 4. Mu mwaka gwe tulimu 2023. Mpaka olwaleero Muganda Wafe haluna tamanyikiddwako mayitire. Tamanyikiddwako wajali. Tukoze buli kimu. Tunoonyeza wano wali talabika. Police station hizo na zigendedwa. Echireka wagendedwa. Echibuli wagendedwa. Embuya wagendedwa. Yonanga bamwegaana nti Muganda Wafe tebamulina. Ekituufu ekitandika okutegeereka kiri nti Muganda Wafe ono ebimu bigamba nti yawambibwa okuva wali kubbiri we yali abajjira. Ate birala bigamba nti bamujja makindye okumuwamba awakyaliwo okutankana naye ng'ekituufu kiri nti yawambibwa. Kati nno oluvannyuma lw'ebbanga eddene nga tunoonya Muganda Wafe tumulabako. Ekibiina kya National Unity Platform kikulemberwa pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kisazeewo ne kigenda mu kkooti ne kisaba nti Amulina Amuleete oba mufu amutuwe oba mulema amutuwe oba mulwadde tumwagala oba mulamu kijja kuba kya ssanyu naye ng'omuntu Wafe tumwagala. Mwamubuzaawo tewali musango temutubuulira wajali. Ab'enganda bali mu kunyolwa. Ab'enganda bali mu kaaba. Maama ne taata bali mu maziga pressure z'abakuba. Babuza omwana waabwe yaddawa. Omwana waabwe yazza musango ki naye nga tewali just byabufuzi. Tyawagira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine pulezidenti w'eggwanga. Kati olw'ensonga ezo pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kwe kusalawo akkiriza n'atuma bannamateeka be bakole kino. Balumbe kkooti ewagiririze government okutuwa Muganda Wafe Lukyamuzi haluna gye bamukwese oba mulamu oba mufu oba mulema oba muzibe tonna kyali bamutuwe kuba tumwagala Muganda Wafe. Kati nno kkooti ewaddeerwanga 5 omwezi guno ogw'omukaaga mwaka 2023 saawa zijja kuba 3 ez'okumakya twagala Muganda Wafe kuba talina musango n'ekiwamba abantu kyandikomye kuba tewali mulamwa gulimu kubonyaabonya abaana b'abandi kubatiisatiisa naye ate nga mwami Museveni ne bona otiisatiisa abaana n'obawamba era essaawa yegenda kutuuka ojja kugivaamu yentebe olimba era ojja kutambula ogende eitha ng'oli mulamu oba ng'oli mufu kw'ebyo bibiri kulina okubeerako kimu ng'ovaamu yentebe. Eitha nga bannayuganda bakuba embooko obanga wakuba omulambo gw'embooko kw'ebyo bibiri kulina okubeerako kimu. So kirinde nga mbaga ne bona owamba abaana ne bona otulugunya ne bona efula ninja ne bona efula Jackie Chan obudde obugenda kukya ebyo byonna biwegetaageta biggweho. Agamajje g'ozimbye gwewaanira mu mbuga ajja kulwanira nga tegasobola kutaasa. So it's better abaana abandi baleke oli muzadde ky'otandyagadde kutuuka ku mwana wo tewandikikoze baana ba banno kuba bino obikola oyita w'amaanyi olaba tewali akugambako togambwako tewali akukwatako. Ne Muganda wange oyinza okuba ng'okyali mulamu okyatunula nga by'oli mu kukola bikolwa ku mwana w'omuhoozi nga by'oli mu kukola abaana ba banno bikolwa ku mwana wo Natasha nga by'oli mu kukola bikolwa ku mwana wo Patience nga by'okola abaana b'abandi bazadde b'abandi bikolwa ku mukyala wo Janet Kataha nga bikolwa ku mukoddomi wo lwa Boogo nga bikolwa ku muganda wo gw'oyita muganda wo Salimu Sale. So ebintu ebimu mubikole nga mulekamu ak'obuntu kuba anytime never say never togamba nga tekisoboka. Ekintu kisobola okukyuka olumbeera lw'obudde omulundi ogubwezzwi nga mwami Museveni oli mu ngalo zaffe bw'oti nga tuwakyalina ky'otugamba
wabula okuwa obukakafu obulaga byobadde okola era nowe bw'ekibonerezo ekijja mu ebyo bikolobero byotusiza ku bannayuganda. Olwekyo twandibadde basajja bakulu ne tukomye okuwamba abaana b'abandi. Gwe naawe atumibwa ng'ovuga drone oba ng'oli mu drone weewaana n'emmundu, Muganda wange n'ensi tekungulwa. One day by'oli mu kukola bigenda kukolwako oba abaana bo oba bazzukulu bo, n'ensi tekungulwa. Ate kimanye omuze kufiira ku mugumba. Ekyo ky'okuba ng'owamba abaana b'abanno togamba mbu gwe tekijja kugenderako, nti gwe toli wambwa, gwe toli tebiri kuddira. Muganda wange, bw'oba ng'ozadde abaana manya nti by'oli mu kukola n'abaana bo bigenda bakolwako. Omukama abankuumire. Tusabire Muganda Wafe Haluna Lukyamuzi alabike n'abo bonna abali mu nkomyo mu makomera ag'enjawulo ababonaabona, nabo bateebwe kuba tebalina musango. Abafiiridde mu struggle olw'ebintu ebitaliimu tubasabira Omukama abawummuze mirembe era abasaasire byonna ebyabasobako. Mbaagala nnyo bantu bange.